Kuli ku lifestyle, mwabale nyo kwa nga mtu gobelida, nze wa Semanuel, muli mutia, kasiwe muli mbulunji. 0 musanvu, 8 8, 8 4, 7 9, 5 banafa Barozi Constructions, baku zimbire nju, baji renovating, na kupia ni plan. Banonyeko, akezimbe atikaba katoka, tukeko. Katugende kumimwana mwala Judith Hard, yomu kwa models, Uganda biyariba deku na wona alongo. Model, international model, awangu deza wadi nyingi nyo ku runway. Runway kekantu kiba tambulida kako, akaba model. Abade wakabi, for the last years, zabade kunsi, chindwa sabudo kuwanga achikuba. Ono, no munange, ya sama zensi, na wazabantu. Abade chukula ngonu, nga Judith Hard, chwana cha posting wako mkutuguwe, chiba chitegeze bitu pinji nyo. Era abantu bachi wanyo obude, ni babu uza, apostinze chaji, luwache lachi postinze, luwache talinze eko, luwache takoze wate. Ebi nituwe bitu pitu lukwa peninga mbulambu waba na abantu. Now, ono, agenda kumukutuguwe. Apostinga embera yokuvumirira abo abatulugunya bali bebisiyaga LGBT enako zino wale walotalo ku bali bebisiyaga Brazil na dunye Portugal but Brazil je bali kisingo kubera atenga cyo wisa cyo kubanga Brazil no yemu kunsi singo supportinga abali bebisiyaga twa next end tibaina no nakule baterawo ne bajaguza celebration zabe ngaba bali bebisiyaga era rights zo kucyusa choyagala okuba oba yagala kwefula musajjo ba mukazi. It's very okay, Brazil. Chile gize dembe weliri. Bo, ABC ya gababi tongo. Zorua dembe hongala pisa jamunu, wa mkazi munu. Muna angono, Judith Hard nga agenda kumukutugwe. Nga avu mirire chikoluecho. Nga, ena kuzino kati. Nga avude kuchiri chemba gambieko. Wala waka kundi na waka binja kaba. Nga avude okuruwa njisa. Aba nava LGBTs. Baba libe ABC yaga. Baba kuba masasi. Baba lumbagana. Baba vuma avuma. Baba isabubi e Brazil. Kati munange Judith Hard yegase kwabo ba freedom fighter abarwanyisa abavudde yomu kubavudde ku defending ba LGBT zalaze konsaniye na gamati si chirinji kutingana you know nabali bisiya gamatu ngafe chitufu bantu ngafe tedia cha chwakanyiza so atada opposite ngalaga konsaniye ko buli bisiyaga ngalaga konsaniye ndi abali wa mubona flaga naji waving ya kala zawe you know. Ekintu kino kitabudde abantu abamugobera ne beebuuza omuwala omuna Uganda Judith Hard akimanya obulungi nti okulya ebisiyaga Uganda kimenya amateeka kive n'okutta kitisa lwaki yandivuddeyo n'asapootinga abali b'ebisiyaga lwaki yandadda bwa platform ku mukutu gwe lwaki taloza ku programs endala lwaki asigala you know, abateeka mu bintu bye so kino kitabudde abantu bonna era messages ez'enjawulo zizze ku mukutu kuno nga zigezaako kunyonyonyo kubanga zivumirira ekintu Grace County ekintu Judith Hard yakoze ekyo kubanga asa you know awolereza n'okusupportinga abali b'ebisiyaga n'okulaga nti munyiikavu ku lw'ebyo ebibi ebibatuusibwako naddala banafa abali Brazil no okumanya yalaze nti ali wamu nabo post yakomye kubeera mu lulimi Brazil luka wabula agitranslate zinagizaako ne mu Portugal. Enze solo kubanga kitegera bulunyo koza Portugal na Brazil they almost share the same language alagenti mbutufu yesi mmativu necho kubanga aba libe bisiyaga kati juzi mujuka Bobi Wine bambuza kubali libe bisiyaga na damn controversial answer ye almost yagaba ine dembe ya benabichi you know so era kitabula abantu kati wano Uganda ne culture metuli kubisiyaga ngoli public figure boy media nabo at any point twenda chogenda kunyonyola abantu so abantu kuva ne batabukira Judith Hard ku social media yoko siba sanyufu necho kuba bo ne bana Uganda they believe that our culture is not about kulia bisiyaga ero mtu no kulia bisiyaga abanga chenena wachi lobira ko malayo tabira muri wa bisiyaga mugwanga wano so bwato bwali wetereze muko wapo so you doing a withdrawing obwe nacho jifuna mungu gwo omuntu it's up to you.